Obulwadde bwa Mukenenya y'emu ku ndwadde ekwatiddwa amavumvavumba ebitongole ebitali bimu okuva ddala mu nnyaffe Uganda n'okwoterera ensi yonna. Kino nno kitusobozeseza n'enteekateeka ez'enjawulo okubeera nga zitegekebwa okulaba nga batema empenda engeri obulwadde buno gye busobola okutuukibwa mu ffeete. Waliwo enteekateeka eya ICASA oba giyite International Conference on AIDS and STI in Africa nga esembyeyo okutuula mu ggwanga erya Rwanda era ng'eddako yakubeera mu ggwanga erya Uganda. Mu nsinkano eno ebintu bingi ebyakubaganyiziddwako ebirowoozo omuli enteekateeka eya African Union ey'okulondoola ebitongole awamu n'amawanga engeri gye gakolamu mu kulwanyisa obulwadde bwa Mukenenya n'enteekateeka endala. Si kye kyokka wabula n'abantu abatali bamu abatawanyiza obulwadde bwa Mukenenya engeri gye batuusibwako obujjanjabi nabyo byatunuuliddwa. Abasawo ab'oku byalo nayo nsonga nkulu eyateekeddwako nyessira era nga bino byonna byasaliddwa amagezi ebirala ne bisula. Ensinkano eno yabadde mu ggwanga erya Rwanda era ng'ensinkano eddako yakubeera mu ggwanga erya Uganda mu mwaka ogwa 2021. And PEPFAR, which have made such significant contributions. Governments in Africa, for their part, must prioritize domestic financing for healthcare. Doing so creates a sustainable, long-term foundation for these valuable partnerships. Tusobola okwogerako ne Dr. Kalusa Kilago ng'ono yakulira ekitongole ky'ensi yonna ekivunaanyizibwa mu kulwanyisa obulwadde bwa Mukenenya wano mu nnyaffe Uganda ekya UNAIDS n'abeerako byatangaaza. Ono y'omu ku abo abali mu nsinkano wabula agamba nti nnyaffe Uganda yeetaagisa okweteekateeka okusobozesa enteekateeka yonna eneebeerayo mu mwaka ogwa 2021 okubeera ng'etambula bukwakku. N'agamba nti ensimbi zeetaagisa gavumenti okwewaayo abantu aba bulijjo nabo okwenyigira mu mulimu guno saako n'ebintu ebirala. Very strong, visionary and inclusive leadership by the government, because ICASA is a government-led event. Usually the government of the host country is the one that leads the response, the hosting of ICASA. So I think the leadership is really important. I also want to emphasize inclusive leadership because ICASA will count on and will depend on the contribution of a very wide array of players and actors and stakeholders. Ekikulu byonna mu nsinkano zonna ensimbi zibeera nsonga nkulu nnyo era zisaanidde okubeera nga ziteekebwako essira era nga kino Alice Kayongo omukungu okuva mu Uganda Cares ekimu ku bibiina by'obwannakyewa ebiwa obujjanjabi eri abalwadde abalina akawuka ka Mukenenya agamba nti newankubadde ng'ensimbi zeetaagisa naye tuteekeddwa okwekuba mu tooki wa ensimbi zino we ziva awamu n'omusolo bannansi gwe bawaayo. Honestly speaking, many people have burnt out. But why are we burning out? It's possibly because we did not take a step back to look at, we are asking for this money, yes, but where is this money going to come from? So if we are clear on where we want this money to come from, then maybe it will give us a better step for us to be able to push for financing. Buli sabbiiti abantu 100 be bafuna akawuka ka Mukenenya wabula nga ku bo abakyala be basinga okuba abangi. Wano Dr. Kalusa atangaza ensonga ku lwaki abakyala bakyasinze okufuna obulwadde bwa Mukenenya. People don't think that sex can cause abrasions, but it actually does. You may not see it, you may not notice it, but the way sexual activity happens means that women can have small cuts. They're not like, she may not even notice them, and nobody even notices them. But those are opportunities for the virus to find a place to get in, because the virus just needs an opening and it will get in. The other thing is the way the nature of sex. Men inject the semen into the woman. Belong together, and we have to win this together. AIDS-free Africa. Kigongo kulwa Channel 44 Oreguro.